Njagala bassebo ne bannyabo era nnyongere okubaasira kubanga omusamaavu w'amannya asira kasooli. Empaka z'Oluganda Kaasammeeme 2023, masaza asatu ge tutambula nago, obonero okubugattagatta bwa Desemba, oyo yenna anaaba akize ku banne afune ekirabo ky'ennaggwano. Tutambula n'abantu basatu abakiikiridde amasaza ago, abasajja babiri, omu akiikiridde Busiro, omulala akiikiridde Mawokota, omukazi omu akiikiridde essaza ly'e Kyaddondo. Tugenze n'oyo akiikiridde essaza ly'e Busiro, Omulangira Kabiswa Kayemba Kiwujjo. Omulangira Kabiswa Kayemba. Wampa omusomesa. Kaakati Kanoonya Juma kankusoye ekibuuzo kino n'ensi enneewuunye. Njagala ombuulire mu Luganda linnya ki eriyitibwa omukazi alina ebirevu ng'abasajja? Oyo gwe bayita Nakawanga. Omukyala alina ebirevu ng'abasajja ayitibwa Nakawanga ne kigaana. Omukyala alina ebirevu ng'abasajja Omuganda amuyita Nambereeju. Nambereeju. Mpaka za Kaasammeeme k'olulimi Oluganda 2023.